Essaawa ziweze 5 ez'amakya g'olunaku olwaleero lunaku lwa kusatu ennaku z'omwezi ziri 23 omwezi ogw'omusanvu. Osibye otya mulungi eyeekuumidde ku Dream TV kossa ne BTV kadde kamuuli amakungunte nga kusomera nze Grace Namubiro era nga ag'obudde buno nga tandise n'akakiiko ak'ebyokulonda mu ggwanga aka Uganda Electoral Commission kavune kategeeza nga bwe kamaze okwekenneenya okwemulugunya kw'ebyo ebyava mu kulondebwa kw'abantu abaweebwa enkizo mu ggwanga okuli abavubuka abakadde kossa n'abaliko obulemu ku mibiri gyabwe ku mitendera egy'enjawulo. Mu byogeddwa Paul Bukenya amyuka omwogezi w'akakiiko ak'ebyokulonda. Nga zaava mu bamemba b'ekibiina kya Democratic Party ziringa 3 ndowooza nga okufalizamu zonna nga zeemulugunya ku ngeri y'olukuŋŋaana lw'abakiise olwa Delegates Conference olwa Democratic Party bwe lwateekebwamu n'ebyavaamu era ng'ebimu ku bye basaba kuba nti akakiiko kayinza oba tekatongoza ebyavaamu Delegates Conference ebbaluwa ezo twazifuna era ze zimu ku bintu bye tulina by'okukolako ng'akakiiko. So ensonga eyo eri mu maaso g'akakiiko teyateekebwa ku bbali ng'abamu bwe baganda tefiiniddwako eri mu maaso g'akakiiko. Akakiiko mu kiseera kino ekimu ku bibadde bitutte ennyo obudde bwaffe kwemulugunya okwava mu kulonda okw'abantu abakiikirwa ab'enjawulo special interest groups kubanga kitundu kya general elections twafuna complaints eziwerako ezikwatagana ne special interest groups abakadde ekimu ku bintu ebibadde bikyali ebingi ennyo kusuga akakiiko naye nga nabyo bikolwako kubanga okulonda okwo nga bamumanyi kugenda mu maaso ate nga kitundu kya general election. So emu ku nsonga ze tulina mu maaso gaffe y'ensonga ez'okwemulugunya era ejja kukolebwako. Waliwo okwebuuzibwa okugenda mu maaso omanyi bw'oba okola ku nsonga y'okwemulugunya ereeteddwa mu mateeka weebuuza ku mateeka okuŋŋaanya ebiwandiiko ebiwerako bakiyita due process. Tosobola kuleeta kwemulugunya ku makya n'ojja nti olekulo njagala obeere ng'osazeewo oba olina okuyita mu mitendera egy'enjawulo ebitero bikolebwako abantu baffe abavunaanyizibwa ku nsonga ezo era nga ekwatiddwa ng'amateeka bwe gagamba ate ng'obuyinza bwaffe bwe tuli ng'Electoral Commission bajjukira era olina okutusaba kye tusobola okukola ng'Electoral Commission okusinziira ku buyinza bwaffe our mandate. Okay? So ebintu ebyo ebimu ku bigobererwa era abaleeta okwemulugunya tubamanyi tulina empuliziganya nabo tulina enamba zaabwe tujja kuba tubawandiikira mu butongole baatuwandikira mu butongole tetuddiramu ku luguudo tetwogerera ku streets tujja kuba tubaddiramu buwandiika ebitongole era ng'ekyo kijja kukolebwa mu bbanga ekyaliwa kuba kyekimu ku bintu ebiwereddwa enkizo bwaffe twafulumya roadmap. Bwe tugendako mu kibiina eky'ebyobufuzi ekiri ku ludda oluvuganya gavumenti ekya Uganda People's Congress UPC President w'ekibiina kino Jimmy Akena aliko abakungu 3 bagubye nga banono b'akakiiko ak'ebyokulonda munda mu kibiina kino lwa mivuyo egyekuusa ku kamyufu k'ekibiina era nga gino gyesigamye nnyo ku Dennis Enap omu ku badde balamuza entebe y'ekibiina kino. In view of what is taking place and the threat to the future of UPC, I am not in the back seat. I am taking full charge of the affairs here in Uganda headquarters, Uganda House headquarters, and I will be assigning specifically duties to the members of cabinet as we move ahead to try and redeem this party. In part of the preparation, I have had a conversation with my Secretary General and we have agreed to part ways or to move in different directions as we head towards the 2026 election. In the same vein, under the authority of the Constitution of UPC, I appointed the members of the Party Electoral Commission. The Party Electoral Commission processes candidates for members of parliament, district chairpersons, councillors, and below.
note from members of parliament, district chairpersons, and below. That is the role of the Party Electoral Commission appointed by myself. But I did an innovation in that I asked the names to come through the National Council. After those names came through the National Council, I appointed those members of the National Council, including its chair, Haji Kezim Raine. I have, as of yesterday, revoked my trust and confidence in 3 members of the commission. That is Commissioner Jack Kabusi, Magero Were, and Naomi Natukunda. I have relieved them immediately from the Party Electoral Commission for overstepping their mark. You have a role of delivering or processing party candidates for the general elections. You are now talking about things which don't concern you. Sorry, step aside, the party is going to move again. Insinuating, I'm making it very direct, Mr. President, let's have a free and fair election. I don't have guns, I don't have what, I only have ideas. I have history and performance, which has been demonstrated. That's all I bring to the race. The knowledge, the history. And please, let's just have an honest conversation as Ugandans. Win or lose, I'm Team Uganda. That's what it's about. That's what competition is about. In sports, we do competition. We go agree on the rules. You don't enforce an outdated rule and say, now you're going to enforce this one 2-term limit. For what? What are you saving? Mulega Famala amakungonte mkukuza emyaka 8 bukyanga ekitongole kye Food and Agriculture Organization kigonjwawo. Bannansi basabiddwa okukolera awamu okusobola okulaakulanya ebyobulimi era nga bino byogeddwa Ssenkulu w'ekitongole kye FAO Kyodongyo Ali ng'ono mutaka mu ggwanga ti Uganda ng'agenda maaso n'okwekenneenya emirimu egy'enjawulo gye babadde bassaamu ssente. But this will also help you to start to prioritize and to see which are the areas and what type of investments are the ones that give you this higher return in terms of income, which is what you are looking for, and of course in reduction of hunger. So the scalability is also another element that we believe could be a priority. You need a debate, you need a democracy, even you need a criticism, but should be positive and working together for the people, not for your own. So that's my observation, because I've been in so many countries. You should be proud of that. Second, women's economic empowerment. I am passionate about empowering women through skilling and agro-industrialization. I established a community model farm in Kakumiro district to skill women and youth in modern agriculture and value addition. I request FAO to support us in scaling up this initiative to develop comprehensive programs for skilling women in climate resilient and intensive agriculture, value addition, and market access for rural women. There is also a need for construction of markets that can enable rural women operate in a good environment. Number 3, youth skilling and employment. Uganda's youthful population aged between 18 and 30 constitutes 22.7% of the total population. Our estimation is annually we are able to uplift at least 800,000 households, because some tend to divert their money. You give 1 million shillings to a household, the yard which you talked about. But some, we use it for other purposes. But about 800,000 of these households actually put it to the right use. And you see transformation, whether it is in poultry, or dairy, or piggery, or coffee production, or fish farming, they are doing it.
And we think that given this kind of approach, in the next 5, 6, 7 years, we're likely to see about 7, 8 million households transformed, and that will be a big achievement. Bwetugendako mu disitulikiti ey'Empigi abawangulwa mu kamyufu ak'ekibiina ekya NRM naddala ku kifo eky'omubaka omukyala mu disitulikiti ey'Empigi bekokodde emivuyo egiyoleka mu kamyufu kano era bano bagamba nti bingi tebyatambula bulungi omwali effujjo eryakolebwa era bano bakoowodde bannaabwe bonna okulaba nga bagatta obuwagizi okusobola okuzza ekibiina kya NRM engulu. Kati oluvannyuma lw'eggulo emboozi gye twakulaze mu disitulikiti y'Ejjinja abaawangulwa mu kamyufu nga balaga obutali bumativu bwabwe kati olwaleero mu bitundu eby'Empigi Najiba Mubambala Naluyima ngono yali yeesimbyewo ku kifo ky'omubaka omukyala anakwata ekibiina ekyo kaadi kyokka ng'agamba nti emivuyo egyakolebwa mu kulonda ssaako ne kyekubiira bye byaviirako okuwangulwa kwe. Ezasomeddwa mu Tale Center tezikwatagana na ebyo ebyasomeddwa. Mawokota South obululu obwavuddeyo tebwenkana n'abalonzi babadde ku polling station. Wesanga nti polling stations ez'enjawulo naddala mu Mawokota South abalonzi tebajjumbidde kulonda. Ono nno asinkanye bannamawulire okulaga obutali bumativu bwe ne kyekubiira yeetobekera mu kalulu kano nga yeebuuza lwaki baali babamalira obudde ate nga bo balina gwe baagala awangule. Omuntu oyo yamusindika ddala pulezidenti wabanga ye yasindika omuntu oyo ate akalulu twabadde tugenda mu kaaki ddala NRM tuba tugattako oba tuba tunoonya kubeera nga tukola ki. So obuvuyo bwabadde buyitirivu nnyo mu kalulu kaffe ak'Empigi era nze Naluyima ndi wa NRM naye atatakkiriza n'ebyo ebyavudde mu kubeera nti nno byalangiriddwa olunaku. Ono era alumiriza n'abakulu abatwala ebyokulonda mu kibiina kyabwe okuwagira mukyala Harriet Mbabazi nga batuuse n'okuteekamu ensimbi. Twataddemu naffe ebiseera byaffe, twataddemu obudde bwaffe obw'enjawulo akalulu kakanoonya. Naye omuntu azze obuzi mu Mpigi district ng'apangisa bupangisa mazima amatuufu olw'okuba nti nno yakozesezza ssente okubeera nti buli kitongole kyonna n'abantu bonna abakozesa okubeera nga bawa ssente okufuna ebyo yasobodde okubeera nga bitufunako. Wabula ono ayise mu ngeri ya bwaddene ligambwako nnyiniryo n'akubira omulanga ssentebe w'ekibiina kyabwe kya NRM nga ye mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okulaba ng'ayingira mu nsonga zaabwe ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala. Nga tugatta pate ate nga tunoonya okubeera nga twawulako. Twetaaga bumu, twetaaga kubeera nti abantu baweebwa omukisa okubeera nti beerondera candidates gwe baagala. Bwe tuwayizaamuko n'abaakuuma akalulu ke nga bakulembeddwamu omukyala Naluyima Amina nabo bwe bati bwe banyumiza olutabaalo lwe baalimu mu kamyufu k'ekibiina kyabwe. Ne baziwaayo ne babasaba obufaananyi bwabwe ne babuwaayo. Mu mbeera efaganakako bw'etyo babadde balaba nga buli kisaanyizo kyonna tukirina era nga tetuliwo mu bumenyi bw'amateeka ne batandika okutukuba. Nze koogera bantiisizza n'okunzita. Ngala kuwandiika results ezo mu DR form. Yaŋŋambye nze ebintu ebyo olwedde mmaze obikwasa mukama wange. Ne mugamba mukama we yaani. Naŋŋamba nze mmaze obikwasa mukama wange Madamu Farida. Martin Bosakali Suula, Dream TV, amawulire amakungunte. Bwetugendako mu bitundu eby'e Rwakayi abantu babiri abadde bavuganya mu kamyufu ak'ekibiina ekya NRM mu disitulikiti eno bavudde mu lwokaano okusobola okunyweza obuwagizi bw'ekibiina mu kitundu eky'e Rwakayi. Enteekateeka zino ziyindidde ku kyalo Kimuli nga ziwumeddwamu omutwe ssentebe wa disitulikiti eya Rwakayi mu NRM Ssemwanga Javira Kisoboka era omubaka wa Buyamba ne bateesa nti Bajungu Godfrey abazungu Godfrey ne Kasiba John okuva mu kalulu kano era bagende mu maaso n'okubeera nga balekera Ssekamwa Kaggwa Samuel abadde ssentebe wa disitulikiti eno ku lw'obulungi bw'ekibiina. Kiiko olw'okuntikko olwa district mu NRM wamu
n'abantu ab'enkizo be bayita stakeholders mu Rakai district twatudde olw'okunyweza obuwagizi bwa NRM n'obutayawulayawula mu kibiina n'okukuuma nga tutambulira wamu okusobola okwaŋŋanga ebibiina ebirala mu kalulu akajja aka 2026 twasazeewo mu nteeseganya ne bannaffe abadde bagenda okuvuganya ku kifo kya LC5 ne bakkiriziganya okulekera mwami Sekamwa Kaggwa Samuel abadde chairperson kati okuba nti yabayitamu bwannamunigina nga talina amuvuganyiza. Njagala kwebaza bakandidates abo boolesezza okukula mu by'obukulembeze ate n'okulaga nti bonna babadde balwanirira okukolera Rakai n'okusitula ebendera ye NRM okubeera waggulu. Era njagala kutegeeza banna Rakai ne Uganda okutwaliza awamu nti twesunze nnyo akalulu ka 2026 nga banna NRM twegasse tuli omuntu omu tuli kitole era tugenda kuwawangana n'ebibiina ebirala byonna ebinajja mu kalulu kano. President waffe Museveni tugenda kukola akalulu ke nga tuli omuntu omu era tujja kusitwalindira waggulu. Mubadde mulaba mu bitundu bya Buganda nga NRM egenda esebengerera naye ekibadde kireese ekyo kwe kwerwanaganya ffe nga famire ya NRM enjwemu ya Nakarama neyeyuzaamu opposition nesobola tuyitamu. Ekyo bwe twamaze okitegeera ne tukinoonyeza eddagala ffenna tubeere omuntu omu tusobole okwaŋŋanga parties endala munyiivu watali mu mativu mu nyumba yaffe ya NRM. Mu kukola ekyo ne tugamba nti bwe kiba kisoboka nga waliwo chance ey'okwegatta twegatte tubeere n'amagye gonna nga gali ku side emu era abantu baffe ne basalawo balonde omukulu Sekamwa yaba atukwatira bendera nga sole candidate era bonna obuwagizi bwabwe badde bamaze okukunga mu bantu babugatte ku muntu omu ne mu kalulu kali akaddako aka 2026 tusobole okuwangula n'ebitundu at least 9 ku kikumi. Kati abawagizi bange mwenna ngaffe aba NRM bagamba nti aboluganda bita bwe bikonagana tebyatika olw'omutima ogw'obwa Sseruganda okunyweza NRM kwanga NRM esinga John Kasiiba esinga omuntu yene tuli waggulu ate n'okuwuliriza omulanga wa President waffe Museveni n'abakulu abala mu NRM tetweyuzayuza tulekere ng'omuntu omu ate bwayitawo ekiseera omulala naye ajje bwatyo omutima ogw'obwa Sseruganda abawagizi bange nvuddemu mutima omulungi anyegayira abo bona abadde basuubira okujja nga independent mubiveemu tulekere bana bayiseemu abakute omumuli gwaffe oba ebendera yaffe ya NRM basigale nga be baliwo tusobole okuzimba ekibiina kyaffe obulungi mu Rakai district tuwagire president waffe Muzeeyi abeere ku 99 ba 95 mu Rakai district yaffe esigale ku maapu mu Buganda. Tugenda ku bitundu eby'embala bamulekwa b'omugenzi Habibu Mulima basobeddwa eka ne mu kibira olwa musajja mukulu ategerekeseeko erya Haj Habib Mukasa ayagala okutwala ettaka lyabwe mu lukujjukujjo. Abaana bano bagamba nti ettaka lino lyaweebwa tata waabwe yasenza mukwano gwe Haji Mukasa wabulanga bwe yafa n'amulekera okukuuma ettaka lino kyokka kati ono ayagala kugenda mu maaso n'okubeera nga yeddiza ettaka eryo mu lukujjukujjo n'okubeera nga ate agobako abaana bannyiniryo. Bamulekwa nga bakulembeddwa mu Kizza Mansuuri basabye minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'eby'ettaka mu ggwanga okusitukiramu ajje ayingire mu nsonga zino. Bamulekwa b'omugenzi Habib Mulima abatuuze ku kyalo Surveyor Cell ekisangibwa mu Mbalala City South be basobeddwa olwa Haji Habib Mukasa okwefuulira mu kitinga embazzi n'asalawo okutwala ettaka lyabwe mu lukujjukujjo. Obuzibu tulina twemulugunya muzeeyi n'otuludde nga twagala ttaka lino liri muzeeyi atuzaabuza tugeze mu makooti okwata alina akasente alina abaana abalinamu akasente baatutako n'okuteeza mu kkooti nga bwettaka balyetaaga w'abaana bano nga ttaka lyabwe wabaawo enkyukakyuka abaana tebakolanye bagenda okweya nti balina musajja mukulu bamulekera ebyabwe abeere nabyo tubagamba abaana ebituga bajja kubitwala kyanti oli musajja mukulu tumwesiga
mwesiga kitaffe yali amwesiga nnyo. Bamulekwa b'omugenzi Habibu Mulima bategeezezza nti Haji Mukasa yasalawo okuzimba omuzikiti ku ttaka lyabwe asobole okufuna abamulwanirirako kyokka nga talirinaako bwannannyini era nga kitaabwe omugenzi yamubudamya bubudamya. Ono muzeeyi Habibu Mukasa yali era bwe bwava mu LC1 n'atuyita tuteese atuwe ssente tetugula awalala nga bamaze okuteekamu ssente nga tazirina twagenda omusaba ssente nga tazirina. Omu ku baana b'omugenzi Kiza Mansuru ategeezezza nti batudde mu nkiiko eziwerako okuva lwe baakula ne basaba ettaka lya kitaabwe kyokka nga Haji Mukasa ye ababuzaabuza. Naye mu butuufu bw'ettaka lyaffe muzeeyi Habibu okulimba Mukasa Habibu twala kulinyaga tutambudde eno judgment ya LC1 twava wano nga tusinza ettaka n'aliremera eno judgment ya LC1 twava wano era ng'ettaka tulisinze naye olw'okuba nti omwavu talina waayogerera era babeera batubuzaabuza. Abaana bano balajjanidde omukulembeze w'eggwanga awamu ne minisita omubeezi ow'eby'ettaka Dr. Sam Mayanja okubadduukirira basobole okufuna obwenkanya. Yetaaga bwenkanya kuno bagamba nti ettaka lyatusobola kuva mu nkaayana nagamba nti bannange sinanga ettaka gyendiruddemu kubanga lyendikuumidde olina okumperezaako kimugabo nange kikiriziganya mu nteesa eno eyali kooti oda etwafuna okujja omusajja mutala nayo neggwako eno chief magistrate yagisindikira chairman LC3 nga agamba okusinziira ku judgment gy'alina alina obuyinza okusinza ettaka lyaffe naye era nebigaana. Tuli bamulekwa ettaka muzeeyi yalitulekera ate ono omusajja babagobe ejendi abasiraamu abava etendero n'atuukira ku muzeeyi wano n'abamukwano gwe muzeeyi amala okuvaawo y'omu yanyaza ettaka lyaffe yataaga alivaamu. Tugezezzaako okunoonya Mukasa awamu ne famire ye be balumiriza okuba nga baagala okutwala ettaka lino mu lukujjukujju awamu ne ssentebe w'ekitundu wabula nga bonna beebalamye kamera zaffe obutabaako nsonga n'emu gye boogera ku ttaka lino. Gaziri 23 eziise ku ssaawa 5 ez'amakya g'olunaku olwaliro amalega affe amakuŋŋunte bwe gatyo bwe gatambudde ag'obudde buno. Nyongera okubajjukiza nti wiiki eno yonna Pastor Peterson Entume yagenda tukulembera mu kusaba okw'omutuntu wiiki eno yonna essaawa zibeera 7 mpaka ssaawa 8. Pastor Peterson Entume yagenda tukulembera mu kusaba okw'omutuntu ssaawa 7 mpaka ssaawa 8. Victory Special Service oba okusaba okw'enjawulo kugenda kuba ennaku z'omwezi 27 omwezi guno mubenga nako mukujjumbira essaawa zigenda kubeera 9 mpaka 12 ez'akawungeezi. Okusaba okw'enjawulo Victory Special Service kugenda kuba ennaku z'omwezi 27 okutandika n'essaawa 9 ez'omutuntu mpaka ssaawa 12 ez'akawungeezi. Nsigadde nze Grace Namubiro kamberekereze mubeere bulungi.